رسول الله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين وبعد. إخوان في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tumutendereza n'amatenda ag'obujjuvu Allah subhanahu wa ta'ala wa Allah jalla wa ala yatusize ekyengera ky'eddiini eno Busiraamu n'atulonda mu nkumi n'enkumi z'abantu n'atuteeka mu bbo. Bwe tubeera nga tuli mu abo Abasiraamu tumwebaza Allah olw'okutusiimira ekyengera ekyo eky'eddiini eno Busiraamu. Tumusabira ow'ekitiibwa omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ebyengera n'emirembe bibeere gyali ow'ekitiibwa omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladhi jaa bilhuda wa dinil haqq, oyo eyatujjira n'eddiini eyatujjira n'obulungamu n'eddiini ey'amazima nga si ndala wa huwa dinul islam, nga yo yeddiini eno Busiraamu. Tusabira abo bonna abakwata omumuli ba'da al-maut nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, oluvannyuma lw'okufa kw'owekitiibwa omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ne bakwatirira eddiini eno hatta yawma al-qiyama, okutuusa abo bonna abaligikwatirira paka ku lunaku Allah lwalizingako ensi. Tusaba Allahu jalla wa ala mukadde akoolwaliro biidhnillah tubeere insha Allahu ta'ala nga tutunulako katono biidhnillah ku kintu kye tugendamu ekinene ekya ibaada ennene eky'empaji enkulu mu mpaji z'eddiini eno Busiraamu ezikwatiridde Obusiraamu bwaffe buno, ala wahiya sawmu Ramadan, nga nakyo si kirala nnyo wabula nga kwe kusiiba omwezi guno gwe tulimu ogwa Ramadan. Kimanyi bulungi nti kathiru minna, bangi mummwe muzze mukiwulirako, abawali mu bangi bakisomesezzaako, naye mukkirize biidhnillahi ta'ala twongereze kuba naffe oba oliawo bye bajja babakola ki biidhnillahi ta'ala, oba oliawo ne twongera okunywera ku ekyo kye tukola ki kye tugendamu. La yajuzu, tekigwanidde ala kulli muslimin, eri buli musiraamu yenna okubaako ibaada yonna gy'okola bila ilmu, naye ng'ogikola togiyinaako kumanya. Asiyaamu, okusiiba, kye kintu omuntu kye yandibadde alaba ng'omulimu ogwandibadde omwangu okusinga ku mirimu emirala ng'esswala, naye egimu ku mirimu abantu gye bagayaalirira okusoma kye bayita okusiiba. Olw'ensonga ye bukya ku makya ng'akimanyi nti okusiiba kasita naakeera ku makya nessirya nessinywa nentuuka okuva ku makya paka lwaggulo nja kuba nsiibye. Oluusi kisobola okuba bwe kityo, naye bingi ebiri wakati awo by'oteekeddwa okumanya, by'oteekeddwa okukola okusobola okubeera nga biidhnillahi wa bi'izzatihi okusiibwa kukubalwa. Kyannaku okubeera mu bantu abasiiba enjala, ne balumwa enjala n'ennyonta, n'otuuka mu maaso g'eyakutonda Allah ng'okusiiba kwo tekuliiyo, naye nga lwaki tewatwala buvunaanyizibwa kubaako walimu akutuuza oba kuteekako ka MBC ko katono, n'obeera ng'ogoberera emisomo egyo egisomesebwa abawalimu baffe abalungi okusobola okubaako ng'olina ky'ogenderera mu kusiibwako. So nga mwana wattu okusiiba tteeka okuva mu maaso g'eyatonda Allah subhanahu wa ta'ala, nga bwe yatugamba mu Qur'ani ey'ekitiibwa ti ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykum siyam, abange mu abaddu abakkiriza okusiiba kubalalikiddwako gye muli nga tteeka mulina okusiiba. Allah yagamba nti kama kutiba ala alladhina min qablikum, okusiiba okwo saakubalaliseeko nga mmwe mwekka, wabula nakulaalika ne kuba abakulembera la'allakum tattaqun, mu kusiiba okwo bwe munaaba mukugoberedde obulungi ne musiiba bulungi
ne mutambulira ku mpaji zaako okusiiba okwo la'allakum tattaqun mulimu obulungi obunene obw'okutya tutonda Allah subhanahu wa ta'ala. Amakulu nti abange okusiiba omuntu bwakwenywerezaako n'asiiba kumusembeza kumpi n'okutya mutonda Allah. So nga maaso ge yatutonda Allah subhanahu wa ta'ala omuntu eyokwesiima abantu ab'okwesiima bateekwa okutuuka mu maaso g'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala nga bino bina babirina. Ekisooka al-Islaamu, omuntu ateekwa okutuuka mu maaso ge yamutonda Allah nga yali musiraamu. Ekyokubiri attaqwa, omuntu ateekwa okutuuka mu maaso g'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala nga alina kye bayita attaqwa nga yali atya Allah we. Ekyokusatu al-hidaaya, omuntu ateekwa okutuuka mu maaso g'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala nga yali mwabo abaddu abaluŋŋamu. Ekyokuna nga yali muddu nga mukkiriza mulungi. Bintu bibiri Allah subhanahu wa ta'ala abitulaga bisatu byonna bina. Allah abitulaga mu mwezi ogwa Ramadan ng'omuntu aguwangaalirako n'agusiiba byonna bina asobola okuba nga abifuna. Ekisooka Allahu jalla wa ala bwe yali akoowoola abagenda okusiiba yakoowoola baddu bakkiriza. Amakulu ng'omuntu alina okusooka okweteekateeka mu bukkiriza bwe n'abujjamu shiriki n'abujjamu okujooga Allah ne yeeteekateeka okutuuka mu mpaji eno ey'okusiiba nga mwetegefu bulungi. Ayingira okusiiba ng'obukkiriza abulina. Ekyokubiri omuntu bw'ayingira mu Ramadan wakitiibwa Allah ayisizaamu nnyo okubeera ng'oyingira mu ddala ly'abaddu bamuttaqi abatya Allah subhanahu wa ta'ala. Kubanga ejjana ya Allah yagisuubiza baddu bamutya. Byatugamba mu Qur'an nti mathalul janna, ekifaananyi ky'ejjana allati wu'ida almuttaquun, eyo gye nasuubiza abaddu abantya. Allah n'atubuulira biki ebiri mu jjana omwo. Idhan abange ejjana ya Allah tuteekwa okugiyingira ng'oli mu baddu bamuttaqi abatya Allah subhanahu wa ta'ala. Owekitiibwa Allahu jalla wa ala kyeyava akuteerawo sizoni ez'enjawulo, kyeyava akuteerawo emirimu egy'enjawulo gy'osobola okukola n'obanga ayise mu shortcut ey'okutuuka mu ddaala ly'abaddu abatya Allah. Ogumu ku gwo kwe muli okusiiba. Allah jalla wa ala yagamba la'allakum tattaqun, abantu bwe banaasiiba bagenda kuvaamu nga bayingidde mu bwabo abaddu abatya Allah subhanahu wa ta'ala. Ekyo kimu ku birungi ebiri mu kusiiba. Ekyokubiri Allah subhanahu wa ta'ala yatulaga nti okusiiba si kibonerezo ate si kizibu gye tuli. Allah kyeyava atuga mu Qur'ani nti ayyaman ma'dudat, ayyaman ma'dudat. Ogenda kutuuka ku ddaala erikuyingiza ejjana ery'abamuttaqi naye ate ng'olifunidde mu nnaku mbale. Allah kyaga nti ayyaman ma'dudat, nnaku mbale mubazi. Ayyaman ma'dudat, okusiibwa okwo nakubawa mufuniremu okutya Allah naye nga nkubateeredde mu nnaku mbale tezisukka nnaku 3, zibeera 29. Allah subhanahu wa ta'ala n'akussa mu ddala ly'abaddu abatya Allah. Allah kyavaaga nti faman kana minkum maridan, bate wekisaŋŋaanibwa ng'oli mulwadde, aw ala safarin, obanga oli mu lugendo, fa iddatu min ayyaami ukhar, kirungi osiibe mu nnaku eziddako. Naye bw'obeera ng'oli mulamu, ayyaman ma'dudat, nnaku mbale bubazi zisiibe. Olw'ensonga bw'onoozisiiba mwana wattu ojja kubeera mu baddu abayingira mu baddu abatya Allah subhanahu wa ta'ala. N'olw'ensonga eyo baddu ba Allah obonjagadde mbubabuulire musobole okubeera nga mwana wattu mubeera nga mutambulira mu kubeera nga mwenywereza kusiiba n'okugoberera by'olina okukola mu kusiiba kwo, n'okugoberera by'olina okukola fi siyamu mu kusiiba kwo osobole okukufunamu, kubanga mu kusiiba mulimu okutya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asobola okujjamu ng'oli mu baddu abatya Allah. Ekyokubiri okusiiba omuddu avaamu ng'alimu okusinza Allah, kubanga mwana wattu mu kusiiba tulina okubeera nga mwana wattu tutambulira mu mbeera ey'okusinza Allah subhanahu wa ta'ala, ey'okugondera amateeka g'owekitiibwa Allahu jalla wa ala. Ekyokusatu
mukusiiba mulimu okubeera ng'omuntu azza obujja obusiraamu bwe azza obujja omubiri gwe mu kugondera eyamutonda Allah obunyiikivu Allahu jalla waala akwata shayitaani n'azissa ku njegere n'obeera ng'osobola okukola buli mulimu ogubadde gukaluubirira kathiru minannaasi bangi mu bantu ababadde tebajjumbira mu mizikiti ng'olwaleero ogenda kubalaba nga emizikiti gijjula olw'ensonga Allah akwata shayitaani ebalabankanya Allah ayagala ogendeko mu training eyo omanye nti nno tolina kyokendeera ng'ojjumbidde omuzikiti tolina kyofiirwa ng'oggadde akaduuka ako n'ogenda mu muzikiti tolina kyofiirwa kwega Allah akuteeka mu mbeera abantu bagenda kubanga basaddaaka nnyo Allah ng'ayagala akulaga nti tolina kyofiirwa ng'okutte mu kasente n'osaddaaka abantu bagenda kumalako Ramadan nga basaala swala ku swala mu jamaa naye nga riziki ye tekendedde ng'ebyenfuna bye tebikendedde nga takoze ng'asigadde mu mbeera ye Allah akulage nti osobola okubikola ebyo Allah eyo training gy'aba akuyisizaamu aba ayagala otegeere nti osobola okuwangaala bw'otyo paka lw'olimusinkagana yakutonda Allah subhanahu wa ta'ala nga bw'otyo bw'owangaala n'akuwa ejjana ye ey'emirembe idhan baddu ba Allah bakkiriza tuyingira omwezi gwa Ramadan mubeere beetegefu oyingira omwezi ogwa Ramadan gw'olimu abo abateekeddwa okubeera nga ddala be batuufu b'okugubamu y'ensonga lwaki mulaba nga tujja biidhinillahi ta'ala mu maaso gammwe netubeera nga mwana wattu tubakubiriza okubeera nga musiiba oba nga tubabuulira omusiibi omutuufu bwe yandibadde abeera. Ekyokusatu twagambye nti okusiiba omuntu afunamu obuluŋŋamu. Allah yagamba mu Qur'an ti shaharu ramadana alladhi unzila fihi alquran, omwezi ogwa Ramadan mwe twassiza Qur'ani naye Allah yagamba nti huda linnas, nga kyakuluŋŋamya eri abantu, wa bayinati min alhuda, n'obunyonnyofu n'okunnyonnyoka eri obuluŋŋamu. N'olw'ensonga eyo mwana wattu togayaala n'osubwa ebirungi ebingi biidhinillah nga bwe tunajja tubiraba mu maaso eyo inshallah ta'ala ebiri mu mwezi guno ogwa Ramadan. Alyawm, olwaleero njagala tuleko biidhinillah ku bintu bibiri: shurutu lsawm, ashurutu lsawm, ku bukwakkulizo bw'okusiiba, wa arkanu siyam, n'empagi z'okusiiba. Omuntu ateekeddwa okusiiba yaliwa? Omuntu ateekeddwa okusiiba yaliwa? Omuntu ateekeddwa okusiiba ateekeddwa okuba nga musiraamu, al islaamu. Omuntu ateekeddwa okusiiba ateekeddwa okuba nga musiraamu. Wa huwa sharutu fi siha, kamu ku bukwakkulizo akatuusisa okusiiba kw'omuddu. Fala yasihu min ghayri almuslim, omuntu tasobola kusiiba nga si musiraamu Allah nakkiriza okusiiba kwe. Omusiibi yenna anaatuusibwa okusiiba kwe ateekeddwa okubeera ekisooka nga musiraamu. Fala yasihu ghayru almuslim, tekikkirizibwa atali musiraamu okusiiba. Ebyo bye tubeera eyo, abamu mubeera ne bagirlfriend bammwe ne baboyfriend bammwe, ne mubeera eyo nga si musiraamu, nakuga nja kusiibirako ennaku 3, tosuulayo ogwa naggamba noga kasita bansiibiddeko ennaku 3 nsigaza 27. Okusiiba kw'omuntu atali musiraamu tekukkirizibwa. Ekyokubiri, okusiiba kiriwa farudul ainin, kusiiba kwa bwannannyini. Tetusiibira okujjako eyo maaso gye tunaaba tutunuddeko ku muntu eyafa nga abanjibwa okusiiba, ebyo tujja biraba, naye nga tuli balamu tetusiibira muntu. Okusiiba farudul aini, kusiiba kyatteeka ekyeyawulidde ku buli muntu. Idhan olw'ensonga eyo omuntu ateekeddwa okusiiba alina kubanga musiraamu, tateekeddwa kubanga si musiraamu. Omuntu atali musiraamu bw'asiiba asobola okufuna egimu ku migaso egiri mu kusiiba, ng'okubeera omulamu obulungi ne amaama rabbi, maaso ge yamutonda Allah subhanahu wa ta'ala tagenda kufuna mpeera. Lwaki? Lianna sawm,
olw'ensonga kye bayita okusiiba ibada kusinza Allah. As-sawmu al-ibada, okusiiba kusinza Allah. So nga ate omuddu atali musiraamu tasinza Allah. Okusinza Allah, okuyingira mu ibadati z'owekitiibwa Allah, kuyimirirawo oluvannyuma lwa kubanga omuddu oyo ayina shahada mu mutima nga musiraamu. Era y'ensonga lwaki omuntu ne bw'abanga yeeyita musiraamu naye nga mushiriku, nga yeeraguza, ayina obutanga mu mulyango, ayina ebikola by'obutunda mu maduuka ge ebitunda ebimuyambako okutunda, ayina obutanga mu mulyango gwe ebitangira ebizibu mu maka ge, oyo taba musiraamu era takakatwako kusiiba. Omusiraamu yekka ateeraguza, atalina masabo, atali mukubi wa bitabo, talina irizi, tasiba mwana irizi, tateeka bubbo mu bitanda, talina bulira bw'abaana bwe yasiba, talina kibbo kya balongo, talina byonna bye mumanyi bye mwekola, oyo yekka yateekeddwa okusiiba. Akyabirina akaseera kakyaliwo okubita n'otola shahada bujja n'oyingira Ramadhaani ng'oli mu baddu abateekeddwa okusiiba, oba oli awo n'ogenda okugimalako ng'oli mu baddu abatya Allah, abo Allah be yasuubiza ejjana. Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba mu Qur'an ey'ekitiibwa ti ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam, bujulizi we buli obulaga nti munnanga abateekeddwa okusiiba. Allah yakoowola baddu bamaze kukkiriza yabatonda Allah. Olw'obufunda bw'obudde biidhina bukirize tuyite mu bufunzi. Akakwakkulizaako okubiri al-bulugh, akakwakkulizaako okubiri al-bulugh, omuntu ateekeddwa okubanga akakatwako okusiiba muntu mukulu, si mwana muto ng'atuuse mu myaka egimulalikwako emirimu. Abaana abato be tulagira okusiiba tuba tutendeka batendeke bagende okutuuka mu myaka gyabwe egibalaalikwako okusiiba nga ddala kituufu omulimu gwe bakola bagwagala era nga bagumanyi ne bwe bateekeddwa okugukola. So tolaba omwana omuto myaka 6, myaka 10 n'olaba ng'alya n'okuba emiggo nti lwaki tosiiba. Omuntu akekatwako okusiiba yoyo atuuse mu myaka gy'okukakatwako ibada. ويدل على شراط البلوغ ما جاء في حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم. نبو مكو بجوليزي obulaga nti omuntu akakatwako okusiiba ateekeddwa okuba muntu mukulu kyajja mu hadithi y'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam n'agamba nti rufi'a alqalamu an 3, naye ekimu ku yagamba nti ani naim, kalaamu eyimirira okuwandiika ku mwana wa muddu, ku mwana Adamu, ku bintu 3 byokka ng'ali mu mbeera 3. Esooka ng'omuntu oyo ali mu tulo, bw'aba ali mu tulo mwana wattu ekkalaamu eyimirira aba takakatwako mulimu mu kaseera kukabeera mu tulo. So maaso eri bwe tulaba tunuddeko ate okusiiba omuntu asobola okuba nga yeebase, naye okusiiba kwe kuba kukkirizibwa ne bwe yeeba ku lunaku lulamba. Bujulizi tujja bulaba. Naye kyenjagala mu hadithi eno omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagamba turufi'a alqalamu an 3, kalaamu eyimirira okuwandiika ku mwana Adamu mu mbeera 3 zokka. Esooka ng'omuntu oyo yeebase hatta yastayqadh, okutuusa lwazuukuka. Bw'obanga omuntu yeebase eswala bwe muyitako agisaalira mu kaseera waazuukukidde, eba temukakatako era tagivunaanwako. Wa an sabiyi hatta yahtalm, n'omwana omuto paka ng'akuze ng'atuuse mu myaka egy'obukulu. Okusiiba kuba tekukakata ku mwana omuto, oba omulimu gwonna ogwa ibaada tegukakata ku mwana muto paka ng'atuuse mu myaka egy'obukulu. Wa an majnun, n'omuntu agudde eddalu hatta yufiq, paka ng'azzeemu n'abeera ng'ategeera bulungi, oyo naye emirimu gy'eddiini tegimukakatako. Idhan mwana wattu omwana omuto kyenjagaddemu takakatwako kusiiba paka ng'atuuse mu myaka gye egy'obukulu. Ekyokusatu, ebimu ku bukwakkulizo bw'olina okuyingira nabo Ramadhan, oteekeddwa okubeera nga mwana wattu omuntu oyo mulamu bulungi,
agenda okusiba ateekeddwa okubanga mulamu nga talina ndwadde ziyinza muviirako bulabe bw'aba asiibye. fala yajibu ala marid takakatwako kubeera ng'asiiba omulwadde n'omuntu agwa mu ttuluba erifaanaganako bwe lityo ng'okusiiba kusobola okukukosa. oli mulwadde wa lusa, oli mulwadde wa siriimu, olina okumira eddagala emisana, toteekeddwa kusiiba. era bwe tuliba tutambudde mu maaso eyo ojja kulaba biki by'olina okukola. omuntu nga mulwadde mwana wattu takakatwako kusiiba. era bw'osiiba ne weekakaba n'osiiba n'okosebwa ate guba musango mu maaso ge yakutonda Allah. lwaki? Allah yakuwa gaheeti oleme kubeera ng'osiiba. akakwakulizaako okuna eri omuntu ateekeddwa okusiiba. alhudhur, omuntu ateekeddwa okusiiba ateekeddwa okubeera nga mwana wattu ali mu kitundu wawangaalira oba nga ali mu kitundu nga tali mu safaari. fala yajibu ala almusafir, okusiiba tekukakata ku muntu ali mu lugendo. naam, okubeera nga asiiba. omuntu bw'aba ali mu lugendo, ogenda wala, ogenda Nairobi, ogenda Mombasa, ng'okakasa nti mu lugendo olwo osobola okukosebwa, ogenda kulinnya nnyonyi, mwana wattu tekikkakatako kusiiba, wabula olya n'oliwo oluvannyuma biidhnillahi wa biizzatihi. omuntu ali mu lugendo tasiiba, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, ng'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala bwe yatugamba mu Qur'ani ey'ekitiibwa ti waman kaana maridan, omuntu bw'abanga ali mu mbeera ya bulwadde, aw ala safarin, obanga ali mu lugendo, fa iddatu min ayyaami ukhar, kirungi asiibe mu nnaku eziddako. wabula kyenjagala tutegeere mu ekyo, okusiiba mu nnaku eziddako, okusiiba okwo okw'ennaku ezo ze tuba tuliddemu, tukuliwa ba'da Ramadan, tukuliwa Ramadan emaze kuggwako. tukuliwa Ramadan emaze kuggwako. tokole enteekateeka wakati mu Ramadan n'ogamba naliddeyo ennaku 2 kansooka ensiiba ezo nsiibe. nedda, osooka n'olekeza ennaku n'osiiba Ramadan neggwako ezo ennaku z'oba osanze. eziddako mwana wattu n'ozibuliwa myezi egiddako. ky'oba olina okwegendereza butatuuka mu Ramadan ejja nga tonnaliwa nnaku ze walya mu Ramadan. era bw'oba ozirina ng'olinayo ennaku ze walya mu Ramadan eyo eyaggwa, gezaako zisiibe kati muzina ennaku 10 n'emmeka ezino ezibulayo nga tonnatuuka mu Ramadan gye tugendamu. bw'onootuuka mu Ramadan gye tugendamu mwana wattu ojja kuba okoze ekikolwa ekibi ennyo mu ddiini yo. idhan zisiibe kati nga tonnatuuka mu Ramadan. bw'onootuuka mu Ramadan ate togamba nti kansooka endi we ziriwa, sooka osiibe Ramadan eno liri bbanja eddene. insha allahu taala ebyo tujja kubirabako biidhnillah. naye bw'obanga oli mu lugendo, obanga oli mu safaari mwana wattu, obanga oli mulwadde, kikkakatako okulya emmere yo mwana wattu n'obeera nga biidhnillah ate oliwa mu nnaku ezikola ki. so ate osobola okuba mu lugendo n'osiiba, kikkirizibwa. kuba kyajja mu hadithi ya Aishata radiyallahu anhu, kyajja mu hadithi ya Aishata radiyallahu anha n'agamba nti anna Hamza ibn Umar yabuuzibwa, yagamba nti qala nabiyi sallallahu alaihi wasallam, baabuuza omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ti asuumu fi safar, nsiibe nga ndi mu safaari. qala nabiyi sallallahu alaihi wasallam, omubaka n'abaga nti inshi'ita fasum, bw'oba oyagala siiba, wa inshi'ita fa aftur, ate bw'oba oyagadde sibulukuka. kitegeeza omuntu asobola okubeera mu Ramadan, asobola okubeera mu safaari, bw'awulira nga takosa bulamu bwe n'asiiba, oba n'abeera ng'asiibulukuka. naye ng'ekimu ku bintu ebisobola okubeera ng'omuntu tasiiba kwe kubeera ng'ali mu safaari. omuntu bw'aba ali mu safaari n'atasiiba, fabiha wa ni'ima, tekiina mutawaana gyali. era lumu Abi Sa'id al-Khudri atunyumiza mu hadithi ya Jabir ibn Abdillah radiyallahu anhuma, batunyumiza ne batugamba nti qala safara ma'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam, aw
safara ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lumu twali mu safari nga tuli wamu n'owekitiibwa omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam, fayasuumu swa'im, abamu ne basiiba, wayafturu mufattir, ate abamu ne balya. Amakulu abamu basiiba ate abalala ne batakola ki, ne batasiiba. Kitegeeza nga balina omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam naye n'atabaziyiza. Abasiiba ne basiiba, abalya ne balya. Kisinziira ku mbeera gy'owuliramu gwe safaari yo oba olugendo olwo, embeera gyeyinza okukukosa biidhnillah. Bujulizi bungi insha allahu taala, naye mukkiriza insha allahu taala tubeere nga tetwongerako biidhnillah. Ensonga ey'okutaano, obukakwakulizaako okutaano, omusiibika alina okubeera ng'ali al-aqil. Omusiibi alina okuba nga ategeera, olina okuba nga olina amagezi. Fala yasihu majnun, omugu w'eddalu tasiiba. Ne bw'aba asiibye, okusiiba kwe tekutuuka. Omugu w'eddalu okusiiba kwe mwana wattu tekutuuka. Hadithi twagirabye mu kusooka ng'ekkalaamu eyimirira ku mugu w'eddalu, bw'abanga agudde eddalu aba takakatwako mwana wattu kubeera nga asiiba, n'omuntu ayeebase takakatwako kusiiba, n'omwana omuto takakatwako kusiiba biidhnillahi taala. Akakakulizaako omukaaga, omuntu ateekeddwa okusiiba ateekeddwa okubeera nga tali muhiidi wa nifaasi, era nga tali mu nifaasi. Hiid gwe musaayi oguva mu bakyala nga ogwa buli mwezi. Ateekeddwa okuba nga tali mu nsonga. Omukyala ali mu nsonga tasiiba paka lwava mu nsonga. Nifaasi gwe musaayi oguva mu mukyala ku lw'okuzaala, gusobola okumuvaamu ng'anaatera okuzaala naku nga 2-3, gusobola okumuvaamu oluvannyuma lw'okuzaala. Oyo omukyala tasiiba paka ng'omusaayi ogwo gumaze okumuggwamu. Obujulizi we buli nga senga gukuggwamu mu kiro n'okakasa nti kati oteredde, oleeta nniya y'okusiiba n'osiiba biidhnillahi taala olunaku olwo oluba luddako. Ne bw'oba nga otuuse ku makya nga tonnanaaba lwakwetukuza, okusiiba kuba kukkakatako. Byonna biriko obujulizi, naye tubiyisa mu bufunze biidhnillahi taala okusobola okubeera nti oba oli awo tuyinza okutuuka mu Ramadan nga tozzeemu kufuna mukisa kuddamu kumanya bintu bino. N'olw'ensonga eyo, omuntu ali mu mwezi ali mu nsonga oba afunye omusaayi gwa nifaasi, oyo omuntu afaanagana bw'atyo mwana wattu takakatwako kubeera nga asiiba. Obujulizi bwe buli, Aisha hanya hadithi ziringa 2 zeyayogera wano, biidhnillahi taala mukkirize tukitegeerera awo bwe tutyo. Akakwakulizaako omusanvu, dukhulul waqtu Ramadan, omuntu okubeera nga akakatwako okubeera nga asiiba alina okubeera nga amaze okuyingira mu budde bwa Ramadan. Amakulu ebimu ku kitukakasaako nti oteekwa okusiiba kwe kubeera nga Ramadan etuuse. Fala yasihu sawm Ramadan qabla dukhuli shahr, okusiiba kw'omuddu tekutuuka ng'akusiibidde mu mwezi ogutali gwa Ramadan. Mu Sha'ban noga nti engeri gye nnina safaari mu Ramadan, kakati nze Ramadan yange kangisiibe mu Sha'ban. Okusiibako mwana wattu tekutuuka. Okusiiba kwa Ramadan kutuuka lwa kuyingirawo kwa Ramadan. Era bw'oba ogenzeeko munda eyo, senga omuntu afa nga Ramadan tennatuuka, takakatwako Ramadan eno. So ate bw'afiira wakati mu Ramadan, zino ennaku eziba ziyise, ebyo tubireke biidhnillah, tuyinza obitankuula ennyo, tulibiraba inshallah mu maaso inshallah taala. Naye nga omuntu ateekeddwa okusiiba ateekeddwa okuba nga amaze okuyingira mu Ramadan. Kati ni mu Sha'ban, tobeeraawo n'ogamba nti owange maaso awo ninayo ka safaari ka nnaku 4,
kati mpulira ate ndi mulamu bulungi ziri ennaku enyanze nandibadde nsiiba mu Ramadhan kanzisiibe kati wano mu Shaaban abadan. Omuntu ateekeddwa okubeera ng'asiiba, okusiiba kwe kukkirizibwe kuteekeddwa kubeerawo dukhulul waqti Ramadhan, nga Ramadhan yamaze kuyingirawo, amakulu nga tumaze okutuuka mu mwezi ogwa Ramadhan. Omuntu yenna asiiba nga Ramadhan tennatuuka naye ng'asiiba kusiiba kwa Ramadhan fasiyamuhu batilan, okusiiba kukuba kukyamu, wabula okusiiba kw'omuddu kuyina kubaawo okuyimirirawo kwa Ramadhan. Kuno okusiiba kusiiba myezi emirala okwo kuba kusiiba kulala nnyo. Wabula okusiiba kw'omwezi guno gwa Ramadhan okw'etteeka okuli mu mpagi z'Obusiraamu ettaano, okusiiba omwezi ogwa Ramadhan kulina okuba nga Ramadhan emaze okubeera ng'ekola ki, nga etuuka. Bw'oba ng'osiibye nga Ramadhan tennatuuka, mwana wattu okusiiba kwo kuba kukyamu. Biidhnillahi ta'ala mukkirize tulabeko katono ku mpagi z'okusiiba entono. Mukkirize tulabeko katono biidhnillahi ta'ala ku arkanul iman, arkanus sawm, ku mpagi z'okusiiba wal mufattirat. Allah bwana batuwadde obudde tulabeko kone ku bisiibulula omusiibi. Rukunul awwal, empagi esooka mu empagi ezituuse okusiibako anniya, okuleeta nniya. Rukunul awwal, empagi esookera ddala gw'omusiibi gy'olina okutuukwako okukola, gy'olina okukola biri ziri shurutuha, nga shurutu omaze ozinyweza. Oli musiraamu, oli muntu mukulu, oli mulamu, toli muhidhi, toli mu nifaasi, oyingidde mu Ramadhani, toli mu safaari, ebyo byonna ng'omaze okubifuna, olina okubeera n'empagi eziyimiriddeko okusiiba. Emu ku yo anniya, kwe kuleeta nniya. Anniya, okuleeta nniya kyatteeka, wahiya alfardu fi sawm la yasihu min duniha. Tekikkirizibwa omuntu okusiiba kw'omuddu tekukkirizibwa nga teyaleese nniya ya kusiiba. Kyatteeka omuntu okuleeta nniya y'okusiiba liqawli nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, nga bw'olaba omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bwe yakola ki, bwe yatulaga mu kusiiba asiyamu min al-layl fala siyamu lahu man lam niya, omuntu ataleese nniya mu kiro fala swama lahu, okusiiba kwe tekukkirizibwa. Omuntu yenna akakatwako okusiiba, amaze okunyweza okukakatwako okusiiba, n'abeera nga amaze okweteekateeka ayingidde mu bantu abateekeddwa okusiiba, ebimu ku byateekeddwa okukola kwe kuleeta nniya ekiro. Okusiiba kwa farula nniya tetugireeta misana nti obudde bukedde n'oleeta nniya y'okusiiba. Okusiiba nniya tugireeta mu kiro nga tugenda kusiiba nkya. Obujulizi we buli obulaga nti omuntu asobola okuleeta nniya omulundi gumu mu mwezi. Allah bw'anaaba atuwadde tusobola okirabako wano biidhnillahi ta'ala. Okusiiba, omuntu agenda okusiiba akakwakuliza akasooka ye nniya, okuleeta nniya. Kati kino tekibeeyibaaza. Abaddu abazuula mu ddiini ne muleeta nniya billafdhin nga tujaatula, au bitalaffudhin nga nniya eyo tujaatula, nawaitu swawumun ghadin an adai min yawmin shahru ramadana hadhihi sannata farudan alayna lillahi ta'ala imanan wa ihtisaba wajhi llahi ta'ala alkarim hadha wa jalla walhamdulillahi rabbil alamin. Nniya tetwatulanja tule bwe tutyo, naffe twabikola abaabireka, si gwe obisooseemu, ffenna twabikola. Niwe oluvannyuma lw'okujja nga tujja twetegereza tusoma, nniya tebajaatula. Nniya mahalliha alqalbi, ekifo kya nniya kibeera mu mutima gwa muddu,
kibeera mu mutima gwa muntu. Omuntu bw'aleeta nniya ng'ajaatudde minal bidaa'i oba ozudde mu ddiini senga ogireeta bwotyo, wabula nniya obeerawo n'omanya nti kati ŋŋenda kusiiba omwezi guno ogwa Ramadhan oba enkya ŋŋenda kusiiba, oba omaze okuleeta nniya ne weeteekateeka okubeeramu abo abaddu abanaabeera nga basiiba biidhnillahi wa biizzatihi. Naye nniya tetwatula njatule. Obujulizi we buli nga mwana wattu omuntu asobola okuleeta wa antakuna muayyana li sawmu Ramadan wala yakfi i'tiqadi sawmu mutlaqan. Omuntu asobola okuleeta asobola okuyingira mu Ramadani n'enniya y'okusiba omwezi gwa Ramadani gwonna. Ne bagamba nti enkya kusiiba nga kati nze ali wano neetegesa okusiiba omwezi gwa Ramadani gwonna okuggyako nga waliwo kikoze eki, nga waliwo kibeera nga mwana wattu kituyingiddemu wakati awo oba nenfuna buzibu, naye ng'omwezi gwa Ramadani ndi ready ogusiiba gwonna. Omuntu asobola okuleeta nniya naga ngenda kusiiba omwezi gwa Ramadani kimala, n'abeera nga nniya agireese omulundi gumu. Lwadde ojja kusangayo abamanyi abamu abagamba nti okuleeta nniya tuleeta ku buli lunaku lw'ogenda okukola ki, okusiiba. Fabiha wa ni'ima, oli wadde mbwekikozesa bwotyo, oli wadde mbwokuleeta nniya n'ogireeta ng'oleese ya mwezi mulamba. Rukunu thani, empaji ey'okubiri ku mpaji za Ramadhan ezinyweza Ramadhan, empaji etuusisa Ramadhan yo al-imsak an al-mufattirat min tulu'i al-fajr sadiqun ila ghurubi ash-shamsi, kwe kweziyizaako byonna ebisiibulula omusiibi okuva emmambya lw'esala ey'amazima. Kuba waliwo emmambya esooka okusala ku makya, naye waliwo emmambya eyo esooka okusala ate obudde ne bukwata nnyo n'emala ne waddawo emmambya ey'amazima. Emmambya eyo ekeesesa obudde ne bukya. Kasita emmambya eyo esala, omuntu ateekeddwa okusiba empaji ey'okubiri ateekeddwa okuba nga yeeziyizzaako kyonna ekisiibulula omusiibi okuva emmambya lw'esala ey'amazima paka enjuba lwegwa. Akakwakulizo kakubiri biidhnillahi ta'ala mu kubakwakulizo obutuusisa okukolaki, okusiiba. Senga enjuba emala okugwa, omuntu waddembe okulya paka ku makya paka emmambya lw'esala waddembe tewaliwo kimuziyiza. Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba mu Qur'ani ekitiibwa ti wakulu washrabu, mulyenga bwe munywa hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad min alfajr. Muntu waddembe okulya nanywa okutuusa emmambya lw'esala, okutuusa emmambya lw'esala abeera waddembe okulya, abeera waddembe okunywa. Kati obumu ku bukwakkulizo obutuusisa okusiibako, obumu ku bukwakkulizo obutuusisa olunaku lwo kwe kubeera nga mwana wattu weziyizaako ku kyonna ekisiibulula omusiibi okuva emmambya lw'esala paka enjuba lwegwa. Biki ebituusisa omusiibi okusiiba kwe? Biidhnillahi ta'ala nabyo tujja biraba. Biki ebitta okusiiba kw'omuntu? Amakulu omuntu by'atalina kukola okuva emmambya lw'esala paka lwegwa, ebyo inshallah ta'ala tujja kubeera nga biidhnillah tubiraba mu maaso eyo. Ebimuwa ebiri wano biidhnillahi ta'ala mukkiriza inshallah ta'ala tubeere nga inshallah ta'ala tubireka biidhnillahi ta'ala. Oba si kyokka tulabeko bibiri oba bisatu. Ekisooka aljamaa'i, okwegatta ne mukyalawo. Okwegatta kimu ku kyonoona okusiiba. Amakulu emmambya bw'esala kikukakatako okulekera okubeera nga togenda kwegatta na mukyalawo paka enjuba lweneegwa. Obudde bulabika butukutte.
naye biidhnillahi taala nsaba inshallah taala owekitiibwa Allahu jalla waala atugase n'ebintu ebyo. Tulabye ku bintu bibiri. Ekisooka ashurutu sawm au ashurutu siyam, obukwakulizo bw'omuntu omusiibi. Akamu ku bwo tugambye nti omuntu akakwakuliza akasooka alina kubanga musiraamu, akakwakuliza akokubiri alina kubanga omuntu oyo mwana wattu muntu mukulu, akakwakuliza akokusatu ateekeddwa okubeera nga ategeera bulungi, akakwakuliza akokuna ateekeddwa okubanga tali mu lugendo. Bw'abeera mu lugendo ng'asobola okusiiba fabiha wa ni'ima, naye bw'owulira ng'oli munafu tosobola kusiiba, Allah takuvunaana okulya ng'oli mu lugendo. Akakwakuliza akokutaano oteekeddwa okubanga alina amagezi nga si mulalu. Akakwakuliza ak'omukaaga ateekeddwa okubanga omuntu oyo tali muhidhi wadde mu nifaas, nga tali mu mwezi, tali mu nsonga z'abakyala, obanga ali mu mbeera ey'okubeera nga ali mu mbeera ya kuzaala, obanga amaze okuzaala nga talina musaayi ogwo gw'emirundi ebiri. Akakwakuliza ak'omusanvu alina okubeera nga okusiiba kwe okubeera nga akakwakuliza akatuusisa okusiiba kwa Ramadhan kulina okuba nga omwezi gwa Ramadhan guyingiddewo, toteekeddwa kusiiba mwezi gutali gwa Ramadhan. Ekyo kye twogeddeko mu shuruutu Ramadhan au mu shuruutu siyam, mu bukwakulizo obuyimirizaawo okusiiba. Bwe tulabe ku arkaanu swawm, ku mpagi z'okusiiba tugambye empagi esooka kwe kuleeta nniya, naye ne tugaana okuleeta nniya nga tujatula nniya tugireetera mu mutima gwaffe. Allah ibn Nabbi yatugamba mu hadithi emu nti innamal a'malu binniya, buli mulimu gwonna ogukolwa nga gwa ibaada gubalibwa na kuleeta nniya. Ndaga nti wa innama likulli mur'i ma nawa, buli muntu aba alina ky'abanuiridde mu mutima gwe, si ku lulimi lwe wabula mu mutima gwe. Bw'onoogireeta ng'ogireeta na lulimi, mwana wattu ojja kuba oyonoonya okusiibako, ate nga mwana wattu oyinza obutaddamu kufuna chansi, ate etuuka mu kusiiba kulala. Akakwakuliza ak'okubiri oteekeddwa okubeera nga mwana wattu manya empagi ey'okubiri etuusisa okusiba kw'omuddu, oteekeddwa okubeera nga mwana wattu weeziyizaako okulya n'okunywa na buli kyonna ekisiibulula omusiibi okuva emmambya lwesala paka enjuba lwegwa biidhnillahi taala. N'olw'ebigambo ebyo ebitonotono mukkirize tubasibuliraawo nga twebaza baganda baffe aba Rawda Islam Media abatwala obuvunaanyizibwa okukola omulimu ogw'ettendo bwe guti. Tekiri mu bwa haramu, kakase si mubaziyisaako wansi awo, tekiri mu bwa haramu. Mu kaseera kano n'ogamba nti nkimanyi bulungi nti bakozesa FBs, bakozesa data, bakozesa ssente. Olwaleero tulina studio tutambula butambuzi okutuuka gyeri, n'ogamba nti kansindikeko emitwalo 5, kansindikeko 10, mwe muli abalina ssente osobola okuteekako akakadde k'essente, ne twongera mu byuma bye tulina, ne twongera mu maanyi g'ekitongole kino okusobola okubeera ng'eddiini ya Allah tugituusa eri abantu abagyetaaga. Kijja kuba kya bbeeyi nnyo, ssente zo z'oliwaayo biidhnillahi taala oba z'ogenda oteekayo, kusobola okugamba nti nze nja kusangayoko emitwalo 2 oba mutwalo oba 1,000, mwana wattu ojja kukisanga mu maaso ga Katonda Allah oba olyawo nga kyekimu ku bigenda okuyingiza ejjana nga wawagira da'awa, nga wawagira okutambuza embeera efaanaganako bweti. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.